Bannabyabufuzi abasukka mu nkaaga okuva mu bibiina ebyobufuzi eby'enjawulo n'abeesimbyewo ku bwannamunigina bakuŋŋanidde ku ekereziya ya St. Agnes Kibuye Makindye mu mmisa etegekeddwa mwanamukulu w'ekigo kino Reverend Father Joseph Lugobe. Mmisa y'ekika kino yeesookedde ddala ng'egasse bannabyabufuzi ab'enzikiriza zonna omuli n'abasiraamu abeesimbyewo ku madaala ag'enjawulo okuli obwa paalamenti, bakkansala ne bammeeya. Babadde bakulembeddwa mu munnakibiina kya DPA yeesimbyewo ku kifo ky'omubaka omukyala owa Kampala, Florence Nakiwala Kiyingi ne Alan Ssewanyana, nga mu mmisa eno bwanamukulu Joseph Lugobe abasabidde omukisa ogw'enjawulo basobole okuwangula akalulu. Era abakubirizza okwagalana n'okwewala enjawukana ez'ebyobufuzi. Tusabira okulonda okusookera ddala kubeere kulungi ate nga tusabira n'abalonzi bonna omukama abatangaaze basobole okutulondera abakulembeze abalungi. Senfuma Joseph Innocent yakusakidde ekkulire lino ku lwa Bukedde TV.